Olukungana lonjiri gagade olubawo buli mwaka kulutike na Mirembe lwetabiddwako na munji w'omuntu nga tulese bikonge nga baminisa mu gavumenti wakati tibatumidde mwana omubuulizi omukulu nga avudde mu bulabirizi bwa South Ankole Right Reverend Nathan yahimbisibwe avumidde abanyaga ensimbi z'ekkanisa nga bazikumpanya mu linnya ly'okukulaakulanya bakristaayo n'abasaba okufuuka ekyokulabirako Ku Right Reverend Baffos Kyolwalira agenda okumula engeri gy'atambuzaamu emirimu gy'obuweereza bwe. We have ministers here. Tuyina ababbi bangi. And they are seated here. Era batudde. When you sit in your visiting room. Wotula mu ddiiro lyo. One of the chairs you stole it. Entebe emu wagibba. The roof, you also stole it. Akasolya wabakabbe. There's something wrong with your TV also. There's something that went on it to buy it which was not yours. I have rant. Njize. From the time I gave my life to Christ at the age of 17. Okuva winaloka ku myaka 17. And God forgave me stealing. Era mukama nansonyiwa obubbi. I don't steal. Sichaba. I have rant to separate. Manyokwa ulebya. This is church money. Ne manyandi zinonsimbi za kanisa. This is IMC and family money. Zinonsimbi za family yange. Yegatiddwako mulabirizi we Namirembe eri Baffos Kyolwalira okwekokola abo ababasimbira makuuli mu buweereza bwabwe n'okutondawo obukulu mu mpereza nga basaasaanya kigambo kya Katonda mu bbono okubbulula ebyenfuna. Omuntu akugamba nti wano mulabirizi tolina ky'ojja kukolawo aba n'ekimusindika aba n'ekyamanyi era naffe kye tuva tumanya nti ekyamazima awatali ye wano You said that you cannot do anything here. From day one. Okuvira dala wo tukide. Omulala. Some other person. Na malirira. Just okukuba okuva lwo tandisa okutusa lwo lifuluma. Make sure that he frustrates you from the time you get. Nga ya commitment jalina. Ona agase account enyumiriza mbya wandikibwa. Ebimukumye nga tali azamanyiza bakristaayo. Wabula okukola emirimu gy'obuweereza mu bwerufu mu kaseera kano ng'agenda okuwummula. Mpadde nga neebaza Katonda olw'ebigambo bya Pawulo. I've been thanking the Lord for the words of Paul. Nategeera ekyama ekyokuba n'ebingi. He said I understood the secret in having a lot. Ate n'okuba n'ebitono. And even having less. Kubanga ayogera ku mulimu gw'okubuulira enjiri. Abantu engeri gye baali baguwagiramu. And the way people were supporting it. N'amanya nti waliwo ekiseera nga tulina bingi. And he understood that there are times when we have era n'amanya n'ekiseera nga waliwo bitono. At the times of lack. Paulo singa yali wano. If Paul was here. Ngali mbegere byange. In my shoes. Era mbulabirizi bono. In this diocese. Oboli awo. Maybe. Mubiyandi menye. Some of the things. Osanga yandi gambye. He would have said. Nti ntegedde ekyama ekyokutambulira mu pajero. Nga namba myufu. Omutesitesi omukulu okusinza ku mukolo guno. Nga yakulya ekitongole ky'enjiri. Reverend Samuel Muwonge. Akakasiza nga olukungaana luno luvuddemu ebyengera. Olw'okusoma ebintu eby'enjawulo ebiganyudde abakristaayo. Neebaza olw'enjiri ebuuliddwa. Neebaza olw'abantu abalokose. Neebaza olw'okubayigiriza okukola ssente. Neebaza olw'okubakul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 ak
kitiba era nzikiriza nti omukusa yonna ate yasaba kale katulayebazibwe olwamukadde afumulabirizi oli bafuusi kitwa luwalira olwa guidance ate era n'olwokutukkiririzaamu nebaza nti anzikiririzaamu ng'okulemesa ekitongo ekibuzi ky'enjiri okukola ekisinga obulungi era ekiweesa katonda ekitiibwa ate n'okwebaza wabaddewo enteekateeka nyingi mu kusinza kuno ng'ebyobulamu nabyo bisoosowaziddwa era ng'abantu bafunye obujjanjabi obw'obwereere tulina kugaba obujjanjabi n'okukebera bakwa bwereere endwadde ze tulina okukebera tutwaliddemu sukaali ebyemitima no lubadde okuŋŋaanira omulabirizi we Namirembe liba Force ky'olwalira olusembayo ng'omulabirizi kubanga agenda kuwummula obuweereza bwe omwaka guno oluvannyuma lw'okutuuka ku myaka 65 egiwummulirwako obuweereza.